بسم الله الرحمن الرحيم. الأعضاء النطق. أولا أقسام الحلق: جذر اللسان وهي منطقة أدنى الحلق، ولسان المزمار وهي منطقة وسط الحلق، وعندنا الأوتار الصوتية وهي منطقة أقصى الحلق. ثانيا الحنك الأعلى، عندنا اللثة، مقدمة الحنك العظمي والحنك اللحمي. Patsi ezimu ku patsi oba ebitundutundu ebikozesebwa mu kwatula Qur'an oba mu kwatula ennyukuta mwe muli obutundutundu gw'omuddookoli, ng'ekitundutundu ekyo eky'omuddookoli tukyawulamu ebitundutundu bisatu. Ekitundutundu ekisooka olulimi eno gye lukola ki? Gye lutandikira, olulimi gye lutandikira, ate eddookoli gye liggweerako, ke tuyita akadookooli, akamiro. Omuntu wayasama bw'ati otunuulira eri n'olaba olulimi gye lusemba, akamiro ye paati esooka gye tuyita jadhiru lisan. Paati endala era eri mu ddookoli gye tuyita lisaanul mizmar, ye paati eyo eri wakati w'eddookoli, paati eyo eri wakati w'eddookoli. Ate paati esembayo gye tuyita aqsa alhalq oba autaaru sawtiya, paati y'eddookoli esookera ddala, kubanga eddookoli paati eri okumpi n'ekifuba, kubanga eddookoli we tuba tulibala litandikira eno wansi. Omuntu Allah yamutonda ng'ava eno. We tuba tubala omuntu mu nsoma ya Qur'an tubala nti ennyukuta ziva eno mu mawuggwe ne zijja. Kati tubala obufulumiro bw'ennyukuta oba okubala patisi ze tukozesa mu kwatula ennyukuta nga tusinziira eno wansi nga tujja ne tufuluma. Oba ntegereka, we tuba tubala nti eddookoli litandikira wa? Litandikira eno paati eri okumpi n'ekifuba, then wakati w'eddookoli, then eddookoli gye lisembera, then entandikwa y'olulimi, makati g'olulimi, olulimi gye lusembera ku mimwa, bwe tutyo. Nabwekyo eddookoli tugambye eririmu paatisi meka? 3, gye litandikira, wakati waalyo ne gye lisembera. Then ne tubeera n'oluba. Oluba lulina paati ey'ebibuno, then ne lubeera ne paati eri wakati. Omuntu wayasama tulaba oluba wakati paati eyo, ekinyama ekyo ekiri mu makati g'oluba lwe. Then ne wabeerawo akanyamanyama, ng'ovudde mu ddookoli eno n'ojja akanyamanyama weekali awo ku luba. Then ne wabeerawo paati esemberayo ddala, paati esemberayo ddala ku luba. Omuntu wayasama ng'onaateranga okutuuka ku kamiro, kwa kamiro ko kabeera wansi.